President Yoweri Kaguta Museveni okulonya akalulu eggulo akutandikidde mu ssaza lye Answa, Nadda mu lye Mora n'amaliriza mu munisipaali y'eggulo. Na President J.C. abadde akubiriza abaayo okumulonda wamu n'okusuubiza nga bw'agenda okwongera amaanyi mu byobulamu naddala okumalawo obulwadde bwa Hepatitis B obutandise okubazinyengera. President Museveni era asuubiza n'okubunyisa eddagala mu malwaliro. Hepatitis B. The babies are not a problem because those ones are getting vaccinated. Therefore, for my grandchildren, I'm not worried about them. I'm worried about you, my daughters and sons. You, the adults. Even you shouldn't worry. We are going to have a mass vaccination. Yeeyamye okulirira abantu bonna eggulo basajja be baliira ente mu biseera by'olutalo olwamuleta mu buyinza. The veterans money. Chente pamony machon bene. 500 billion. Billion mia bichi eni. Now that we have done with these major projects. Kyokka yeenyamidde olw'abannakibiina abatafuddeyo kubuulira bannansi ku bintu ebiteekeddwa okusookerwako. Shetani kwenda mbali. Such people are useless. Joni eno nijo makonji pere magimarlo. Eggulu banna FDC abasoba mu 200 basaze ddiiro ne beegatta ku NRM. Habert Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.